Mr. Suzette, Bozi, Bozi. Mami Suzette, Bozi, Bozi. Natuka ngende wa senga wange. Ngende wa senga wange. Nagamba tato wange. Tingende wa senga. Nagamba ugenda na yo yangu wa yontiye. Ngende na yo nagamba tutu temere. Nagamba gendo simemene, simemene. Ngende wa senga wange. Nali nakoma ugenda wa senga wange. Ngali mkatauni akalala. Nibangamba ya senguka. Ningenda mkatauni akadako na inya boda ningende wasenga wange. Ningende wasenga wange tukayo senga wange ya sibambiri banyaniza burungi. Yali abera wali walungi wali kukubo singa wali jetwali wali munda. Ngamberawo katuwemberawo ba wasenga wange. Yaina mkwano gwenga aine duke yawo fetwetwera manju yenga abera miryango. Senga ngamba wano wetu vero simye ntiye ngambela wena kusukundi ngamba tatanga zoda nja kuda asenga tampangira musajja asenga ngamba gundi akwagala ngamba yi nali sisoma lebyo byali byayononekanga sisoma ngambira ngamanja kale mbawa sanga mpaka ne mvuka mulungi bichi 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 choko mvuka mu misozi tabanyiganga ko ngawo manye so nyizi nkwata mvuka ncho muita ko bana ge choka no yeta ina chiamanya oluna kungalucha bawa sanga ngagamba omulenzi na mwalo yo mulungi bichi omusimi asimi kankuterera akabiga naye kati wajja nawe mugambi ngomulenze nga eva mu kigambo nga senga ngamba omulenze agambe na mukamba ngambya ngamba munayo omuvuuka oyo looza akola mufu amakate gakola ngambuuza ono omuwala wange muwala wa senga nga mbuuza wamma towa ebyanga omuvuuka oyo abeerawo tetumulabangako naki namuwala naye bagamba ngu takola angasiya ngenda kulya zino atoba takola. Amunaga omufuka samwangu yize emirimu. Bakwate yali nno mwangu ngamba wana ngamba nja muwato watakula ki? Takola. Omufuka nno tubeerawo ekyava mu mufuka. Ngambi tuluna ku lumu nga tugenda nga tusinkana nga twogera nze njagala omuwala biki biki. Ebyo basinkana nga twogera. Agaddamu ampita omulundi ogw'okubiri. Yampita uwe nga tugenda. Mamisa zirale tuwa tundula vani ya ngaba hoo no mfuga nake. Nga wapambu za mga za tuina chetukole chufu taito tuina chetukola. Nga waka kano mfuge chufu mfu. Mamisa zinga damu upita mundi ogwo kusatunga nyenda yo. O mfuga tuwa tundula vani ya chilo chidamba. Nenti ukunda ye wasenga nensula. Unasiva murumu. Nga nti ukunda ye wasenga. Kila wanga babalu nsula mvuka takola maka mafu nanzira ye wasenga ngabimbuza nga mugamba era byaganyi kabaka kasiza dalu mvuka mfune yenge tufu mvuka mlamu ngambira ho kati senga yetu alo omulenzi amugamba senga omuwala munayo nonsonyiwa obudde bwa muzibye kooti asobodde kudda nyambuza biri bitya senga nonda zensi bana inaina wendi na mpulira omuvuka yogera ekintu ekyo najula wendi okumira najula ensi okumira senga najja nagamba owange biki byemuliko senga wagera namugamba owaye ebyange nombyagala senga kanneetegereze njaleeta nenzira nemugamba biki byewayogedde kyokka nze bambuuza nembyegama kati gwe wayogedde biki angambo waina embadde ne jake ekigwa kugamba muno bulijjo bangamba nti ndi mufiirwa wamisaza omufuka ali teyegattanga na muki namuwala yenna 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 nze eyasooka lwa nali nazirwanako bulandina ndibakoya bulandina ndibakoya omwana wange ogenda bufumbo wongo muti gurana gwasuse mwana wange nyamba buyambi
amanyi Ti Henry ya isemo Ngamanyi Digitonsa ya ndesemo Kaimba chiko ko wandise yo bakoyimbye yo nga oba the emotion I think na wandikira rinna matavuli mere baita Linda linda ko tumana gakina nawe oyinzo kuloza tijogenze mireme jejisinga tega jolaga iyo winje byotaso molika Avalia TV Gomba Jolly Mr. Sozi nkola musiza ako nabawuliriza mwenna eronze zene kibozibozi cyange ikibozibozi kino sikirunje naye kirimo cyo kwigana inga tolusi cyabusiro fewafe wetwakorera abana twali banje naye nga tuli nefujjo Naye kabaka w'effujjo ate yali mukwano gwange nnyo era tutwetagananga tata si tata y'omu naye nga mama si y'omu naye nga ffe tubeewamu ffenna kati effujjo lyayinanga lingi kati bwe bamuyitanga okubuuza abagenyi ye ng'asooka ne yeeseeti ng'abeerawo ne yeebuzaabuza ne yeebuzaabuza kati ng'ajja ng'agamba kati saawa yaakubafuuyira nga bafuuyira nga bamugoba ye shaitwani shaitwani omuzeeyi amugobye Kakati, bakitabeera ng'ekyo. Yatwayambalanga sikati nga nnene. Kati nga kubuuza bali luddawa nti bali wabweru. Abo bajja kunnyumira okubuuza. Nga akole sikati ye bulungi ajja misinde n'agibbika wansi enfufu n'efumuka mu bbanga. Kati enfufu bw'efumuka mu bbanga ekyo automatikali bayina mugoba. Nga bamugoba tayita kubuuza. Kati lumba musanga n'akalenzi lete kaali nti kake kaali ka mukwano gwe kubanza byonna nali mbimanyi. Mzee wa famili amusanga amubuulira atutuuza kolo babiri nga atubuulirira baana bange muli bato biki atubuulira n'empisa eyo ey'okufuuwa kuba yeete yamanyanga nti ono yagikozesanga weepoint nga atubuulirira baana bange munnange omusajja tebamufuuyira kakati akubamulezi yali munyankole nga tugaana abasajja abanyankola abemulaba tebaagala bakazi kubafuuyira omusajja ojja mufuuyira omulundi gumu akugobe kati ffe bwe twakwata nga tubivaako tugawulira na muzeeyi byayogera tetubitegeera nno Watu wa ituli watu. Kati munange wakaa, walinga wa muwala. Mbamu itanga nabata. Bae, nga itawo nyo e wakaa. Na yenga ate, itawo kwetu olola. Nga umanye ilevi yaba na wawala. Pani ngo mwala uli yaba smart. Nga mwe gomba. Na itu wabira kofenanga tuzanya. Na ye bali bakulomu. Kati nzende mu primary, yali mu secondary. Yali yasumina ku Seven Hills. Nga inesa uye, ajatambula yeri nyako. Nga asanyosa. Katwe bwana ingira secondary nabiyera bigira nti omuntu atambula bwacho kuba nali mbiye gombanga nange ngamba bwe nyingira secondary wenyo kutambula kakati munange nyingira secondary tuka msini ya 1 headmaster wafa agamba naye abana bawala ni mutambula bwe mtu omusatu kapsatu satu bulirira konze wo weba twe batambula okay ali nange nali nakiyo gombanda nga nkwati ngulansa onge ya nabacha nga ngulira ke sweta lwakuba nti nze sali ku Seven Hills naye ngera nga wemanyi secondary abasomera ebiseera ebyo mugulira ko obu sweta nga ntambula kasweta kano aka sleeveless kaba kanyumira nnyo bulungi ku uniform nga ntambula n'erinnyako nange n'erinnyako kati kunankulabiyo gye nayitanga eyo abantu ani kiwala ekyematiri ekyo bikibiki nga boogera kuba nze satambuliranga mu gulupu Banayi nga bantu boogera ekiwala kyematira baniisinga kyali kiwanvu bani kati nze simanyi lwaki boogera nti kyematira kubanga bwe nasanga abantu abakulu emyaka nga gikuzeekuzeemu nga nfukamiranga mbabuuza kati nga olubukulu nga nkula
ngere tuchivako ntuka umsala bupanya nga omanyo mwala bosala panya ugenda werinya ko tambula bulungi nchuke mabe mtambula ntuka mukatundu akamo msajja nga mpita student student kunza abafatono kati zomanyi wigundi yange nsala nga isagala msajja nga muwanvu nyo erange yebera tanof msajja nga muwanvu nyo nga mpita napilo busungu nga nyongera mu speed jukira sikala kutambula na speed kuba nze muntu eyali nyanga ne mate kati ntambula speed yolondaba eyo nyamanyi nyoneezira mu neezi tebigere ne ntambula mpola ddala musajja nga nemera konga nyongera mu speed ngamba ino musajja ngenda mu ngo bakonje nganze jukira muzayi wa feche ya tugamba tebafuira musajja neezi jukira sister wange bwe yakola nga nti ya mugobya nge 10 konza ayo basi yesawa jukira olowo olina kana akagundi simanyi okola bosti abaana abawale bebabimanyi ng'okyali mu sekendo toyagala kunywa kyayi ku makya jukira n'olubuto teruba lusanyufu mukwano gwange olubuto kkolo terwasanyukira kuija nasiyuula ne mufuuyira bannange omusajja adduka emisinde ŋŋenda okuddamu okukyuka omuntu abadde antambulirako nga simulaba oba yadduka kyenkana ki simanyi kati nkubuulire nga bw'omusajja amala okudduka mbwaite banga nga ntambula tambula oza nalize mwakula wako msajja ni mkazi buwe na mula banga haimilide sada mwumula wako nakamba ye ee kati nubakazi buwe nangecho nama mchiege tumufu ilango msajja zina jiko esanga wiponi.